omwana kumbe kyayiwe kyayimulinyali ngoli kajiko golaku kukunywenyeleeko olowooza ntakojakoyiriza ntikwata ngaali ku bintu birala ngaali kunyiba zebakuweereza ku vidiyo yangu tugende mukwepiica nabyaliko eno kuli bye yazi olaba ennaku kuli bye yazi ennaku zino tutwalisibwa nyeeniesamasaagensi amaaso tutajja ku katonda ne tugajja ku katonda oyo katulina obuzibu katugenda e bulaaya cathedrals basel stadiums the cathedrals are becoming empty stadiums are becoming full capacity nkuba akafaananyi akalwaliro sanji singa batekayo omupiira ku ssaawa emu ey'olukubajja waliyo maseno basizimaniyu olondako kugendawa mwekereziya mu mupiira ku kibanda kya mupiira oyinza okwesanga tekugamba mwekereziya tontipulivinantilayas kubanga kumanyi kyenjagala okuwulira ojja kwesanga kereziya nakoolo nkalu nga bantu bagezebwa mu mupiira kulaba baseno bimanyi bannaku omukama tuleme kumusuubirira tuwulidde mumanyi petero nga ne banne nga bafunya obuzibu naddaba petero tulageko bali mu lyato naye ngaeryato lino tandisa okuba amayenga amayengaeneganifuma mu maaso yesu balinemu ng'omulokozi bamulaba peete tanokukukuta n'obulungi okusaba kristu kimwigiriza obanye gwe ng'abala kitegyoli ng'atambula ku mazzi yesu n'amugamba peetero jangu peetero n'ala ku mazzi kubanga nabye omulokozi agende amusinkani atambugise naye olwaddeokuba mu mazzi atambuddeko nebigerebeneka agenda okuwuliranga amazzi mawanvu gakutwala agenda kwekulakaana enekusnekisabo mponye kubansaalawo yesu n'amukwata ku mukono namugamba piti kunti ati ngaoyina okugiriza kutono lwaki okusakusiza tulina kukiriza naye ngaeginyinga wendi n'olowooza nti ogenda kufanga ate wendi lwaki petero asanga obuzibu obwo n'alaba n'okulowooza nti agenda kufa lwaki kubanga amaaso yagajja ku kristu n'agaza ku mayengo gano genda gatabamulirako so singeza siyimba amaaso ku kristu tiyandigira mayengo gano maanyi gaabo yandigeze kutereza ku kristu naye aleetanenga alaba obulamu bugenda amazzi gakutwala kubanga amaaso yagajja ku yesu abaluganda abagala tuleme kujja maaso gaffe ku yesu tutune yesu nkaliriza ngalagirira omusota tubeere mulinda tubeere sitendeekomayo ngaita ku ttindo tubeere nga tumaliridde obudde bwonna notaniba nosarenda noretreat tumalirire tubuzayo enesipesi tumaleku omwaka guno tuyingire mu mwaka omujja ennaku ezikulaziringanga entono naye ate nyingi nyingi naye ate entono bangi tuteekateekanga omwaka kutandika ngenda kukola kino ngenda kukola kino nisizimayiya nisizimayiya tutuusibwa bitukoza twebaza omukama ebitangaani tusimba omutima gwaffe n'amaso gaffe tumanyike mukono ew'omukama tumwegayirire atuyambe tuleme kubeera nga petero ajja amaaso ge ku yesu naye olum